sente ya dikiteta kasitogirya nga tonavaayo kulaga nsi nti nagiridde tosobola kufuna mirembe tosobola kati avuddeyo nalaga lwatu nti ekibaasa kimumenya nga kapuresha omukulu gravity omutujju kamususeeko kyaddaaki yayogedde abamuwa ebiragiro n'okumutuma okuba ng'ate alumba Bobi Wine. Mu bano tugenze okizuula nga mulimu omukulu Muhoozi Kainerugaba kw'otadde n'abalala era nga wenjogerera essaawa zino ebaasa emugezeeko gye baamukwasa. Okulomba Bobi Wine mwatu oba wesibye bbiri kubanga essaawa zino gravity obunkenke bwaliko ennyimba zonna zazze addamu nga sizize baziwanulayo ku YouTube nga binyeebwa. Yejjusa lwaki yatankula ate omukulembeze ow'abantu kankulekere omukulu Bobi Young akwongereyo mu nsonga zino. Progen Media. Message zona ziri mu nyimba ze tetaga na kudamu era tasobola obani obani nemwe Bobi Wine ono yavawa yavawa no msaja we chipali yavawa. Mwe he pagamba sente ya musaba eringa esijja agenda yo kambireke. Naye nga kye muba mumanya kasita ogikwatako bw'oti naawe yagirya ng'olowooza byaggwa tebinaggwa basigala bakukanga mugwe tulina kyokola watusuubiza nti anti mwampa ssente ne mu boyi ne bw'oba nga baakuwampe nga tebalina bukwakulizo bwe bakuwadde bavaayo ne bagamba kubanga kye mmanyi bano abasajja tebasobola zikuwafa bazikuwera mu kamera bakuwera mu kamera gwe batolaba nti waliwo kamera naye ekifo ekyo walina kubeerawo kamera musaba olye sente yo sirike nedda olina kuwalampa Bobi Wine. Bobi Wine yafuuka capital wano Uganda. Bobi Wine yafuuka gwe mwe zano nabadde nizo veyo gambe nti ennyumba y'emagere eyo mugiraba yange nga nakyo kye tulinze ne munanga ate ayi watidde nnyo naawe wandisoose n'otambulatambulako mu maaso awo omusajja n'omulaga nti okola amangu ago okivuddemu n'olaga nti banange naawe olimba otidde nnyo oli mutiitizi gravid era weebale kulaga kala z'entuufu nga bukyali kubanga adde ogenda kufuna zisiraapu era gwe wawona kyali gwe nze singa wansanga ebusaabala gwe singa saawa zino kyali ku kitanda gwe nkukuba ebinnyo n'embiyiwaga si ya bulooro mwe mwe bakyali mwe obusungu tulina bungi wakwesinisa wano manyo naye obusungu tulina bungi mwe temumanyi naku gye tuyitamu mwe bifala mwe mwe temumanyi mbeera gye tuyitamu mwe bisajja mwe nga mwe muli wano mukwata bukwasi busente bwa gusajja ogwo mwe kyogamba abaagala nnyo mwe oyo kyali tabaagalangako era tali baagala kye tulina okukola kiri kimu baganda bange tukwataganire wamu tununule ensi yaffe seera ntunuulira omuntu alwanyisa Bobi Wine n'engamba naye bannange ono omuntu yeetise gwaki Bobi Wine ku myaka gy'aliko ku myaka gy'ayina boy singa nze singa ndi waka neetuulidde nga neebase nga teri kukola teri kukola ki n'emazima laba byalwanirira okuba kifunyeyo wano miliyoni ataano nekivaayo nekitandika omuwalampa kulowooza sente ezo ogenda beera nazo kumala bbanga ki ogenda kubeera nazo kumala bbanga ki wallayi wano Uganda ne bebakuwa ebikutiya bya sente 10 sente ezo tezirina kye zisobola kuyamba mu nsi gy'omanyi nti toyina mirembe n'abakufuga tebakwagala walayi bannammwe tukwataganire wamu omulabe waffe ali omu tulwanise na kyemalira tugenda kufuna emirembe naye nga tukyali mu bino boyi bino nze bampaddeyo omugaati n'ensirika boyi mulowooze ku bannammwe lwaki oyagala kulya ng'oli enjala emuluma tukwataganire wamu
tuwanyise na chemalira wala itugenda kwenyumiriza munsi yafe tugenda kunyumirwa Uganda yafe ne mwana omenya no kumenya.